Mwana w'abawunya. Eh. Eh, mabega ku weekend yavaayo neyekubira enduulu nti embeera ekoze eki, eganye soka omutuwe. Wabasaayi babanoli Emperor UG from the Real Dance Crew, Tunya Boys. Buzibu kitwalabye ebifaananyi ebiri ku social media oba ebiri all over social media ebitambula nga tulaba muli mu mbeera mbi, naddala ggwe. Kiki ekyatuukawo? Just ekya kituufu, ebifaananyi gyebiri ku social media era biraga nti yani netaaga some help, kyonna kyoba osobodde segeera nonkwasaganyizaako because njiriba ngenda mu town nenjiriba era nesaawa zino gyendi mu kibuga. Omukulu Bruno K najja n'abakwatako era twalaba mwafuna obuyambi bungi nnyo. Kiki buzibu ki obwatuukawo awo era ne banne bali? Bannange bali Jjinja, baddayo Jjinja, bali Jjinja gye bali essaawa zino. Kati nze nasigala eno, olwasigala eno nengezaako okuba nga nkola, nsobole okuba nga nkola ki, neeyambaza, neerisa, then nsasule nfune n'ennyumba ennungi ennungiko. Okay, twalaba Bruno K yavaayo n'abayamba era abantu balowooza nti babakuŋŋanyiza sente nnyingi nnyo nnyo ddala era nga muli bulungi. Sente ze bakuŋŋanya mwaziteka? Ebyo manager yabimanyi. Twakwatagana olw'okuvaayo nakola ki, najja okutuyamba we twamitingira nange nangattako era Bruno mwebaza olw'ekisa ekyo kye yakola ne bye yakola newekubadde naawo sere mu mbeera no, naye era mwebaza because yatutambuza mu ba celeb ab'enjawulo ne tubalaba. Baali baatuwa ennyumba nga batufunga oso nga nsula nkola nga nja nenjiriba nenfuna 100 ya. So ennyumba gye babalekera oba gye babafunira, mwa baali bagisasula? Amazima twali tetugisasula, baali batuwa buwi nawe nagamba ndi nkuwadde gundi yiyo eri free. Bwe lyatuuka time we yatuuka nga baagala nga abalala baagala kola ki? Baagala giyingira. Aha, baagala giyingira, gipangisa, ate era baali batuwa of course ebbanga. Tosobola gamba mbu, ate lwaki oli kunzijako ate ng'oli yakuwa? Kati bwe babajjayo mwaddawa, waddawa? Andi awo naye sirina wakola ki, wakulaga, nga sirina wakulaga. Ajjukira n'abaana baali bakomyewo ku ssomero. Bruno K kuba gwe twalaba yavaayo n'agezako okubayamba. Embeera yammwe bwe yatabuka, banno ne baddayo mu kyalo, gwe n'osigala e Kampala, Bruno K yali azzeemukko okuba nti nno abagoberera alabe embeera gye mulimu? Nedda, awo amazima gali nti nedda. Tetuddangamu kukola ki, kulabagana nti oba alabe we tuli, we tusula, kiki kyeneetaaga. Aye si mwenenya lwakuba alina obuvunaanyizibwa bwe ng'omuntu bwesobola kumanya nga nze. But according ku ekiwandiiko ekitambula ku social media n'abantu be bapostinga, kiraga nti nno waliwo omu ku mmwe yavuddeyo n'agamba n'acomplaininga nti Bruno K yakuŋŋaanya sente nnyingi nnyo, naye mmwe temulina kye mwafunamu era muli mu mbeera mbi. How true is that? Asobola kyogera mbu oba yakuŋŋaanya sente bweziti, mbu oba balya sente ebyo sibimanyi. Ebyesente byo sobola byogerako, sibimanyi ebya sente yasobola byogererako. Just nze kyenali kyembadde nsaba abantu okubanga bankwasi banyambako kale oba naye mwenyini Bruno, era mbadde musaba Bruno, nkusaba because ye yasooka otuyamba era saawa zino buli omu atumanye atutegeera lwakuba Bruno ne management nayo mbebaza bebakola. Sibogerako bibi, nedda, naye era asobola okuvaayo nagamba, "Aa, brother wange ono anti kino kyemuletedde, oba ompa ŋŋaano oba ompa ka bizinensi konna nensobola okuba nga njiiyo 100, kuba nze buli mbeera ngikuliddemu, buli mulimu sigunyooma, ngukola ngukola." So bwe bannyamba nenfunayo oba bandeteddeyo kidomo kya butto nensobola okutandika oba ngaano oba kyonna. Mwevuma okuba nti nno mwafuuka ba celeb oba okufuna ettutumu eryo ng'ate temulina kyemufunyemu. Buli kimu kijjawo olw'ensonga, Katonda aba akireseewo olw'ensonga. So teri kwejjusa mu bulamu bw'oba mu lwaki nafuuka celeb ate bino ne bibeerawo. Just lwakuba nti abamu baba bakulaba bubi, bagamba kati oyo ali ku street mulabe, ababa bakusekerera abamu ne baagala okumala ne bakumalamu amaanyi gy'osula embeera. Jjukira oba oyingidde mu life ya celebrity baba bakusuubira okuba nga mwevuga, mulina mmotoka, mulina biki, kati bwe bakulaba mu mbeera gye batakusuubira baba bakusekerera. So newakubadde ebyo bibeerawo, ebyo bibeerawo byo mu bulamu. Ndisobola bonna abali eyo bafanzi, enamba yange eri 0752 65 96 5. Kyonna kyabasobodde. Simanyi ensawo zaabwe, sisobola gamba nti mpa kino, naye kyabasobodde. Oba abampa butto, oba bizinesi, oba mulimu, kyonna njasiima, kyonna kyabasobodde. Mulimu ki gw'oyagala okukola? Singa omuntu ajja nga ayagala kukuwa mulimu, mulimu ki gw'osobola okukola? Byonna nze ngisobola, sigamba nti guno mbu guno gwemba gwensobola gwokka, siri specific, buli kimu nkikola kuba njiriba n'entunda kine n'enjiriba kyonna abazze kasitoma mba mukolako material, bitengi, gomesi, suuti, bars, bikoyi byonna biyiriba, so teri mulimu gw'ennyuma. Nze ndowooza omulanga si mubi. Si mubi, ate talina bubi bw'ayogedde ku Bruno. Kati nina be nalabyekawo nga bawandiise simanyi bagambye yabasulawo, babijjeewa. No babuloga bakwata emboozi emu ne bagizimbirako endala 10. Tovola nti wiiki eggwako ng'olowooza nti waliwo abantu ababiri abawanyisiganya ebigambo, naye ng'oli ayogera ekigambo kimu n'oli n'ayogera kimu, oli n'atuula wansi n'abaako ky'ayiya. Omwana ali clear nnyo mu bigambo bye bambi. Bw'obanga olina omulimu, kuba era n'okudda gye yava najja e Kampala kitegeeza ne mu kyalo tewaali ssuubi ly'amaanyi eryawo. Kati nga tonnamugamba kuddayo mu kyalo, obanga osobola omuwa akalimu n'afuna 20,000 maybe n'afuna capital n'akola bizinesi gy'alowooza. Ate bibyo by'ayagala butto, ng'ano alabika yakusiika chapati. Tekiba kya bbeeyi nnyo. Kale mpa birthday tuve wano.